Nyaremu mu Southern Africa ekikulu nnyo kiri nti omukolo ogwa Nyaremu ogwabaddewo ogukwendosinga president gwe gusoose mu bitundu ebya diaspora byetumanyi ng'abantu ababeera ebweru w'eggwanga okubanga twakoze guno omukolo okwaniriza president kumulaga nti n'ebweru eno abalinayo abuwagizi abantu abasinga waka bwe balaba aba opposition nga bagende ebweru balina enkunganya bagamba nti muzeeyi talinayo obuwagizi obuwagizi gye buli era kino kye kisoose era ba diaspora desk ku secretariat ya NRM bali mu kujagenda Dubai bagenda Bungereza bagenda ne America kukola omukolo gweguti okubanga chapter nene ya Southern Africa esoose kwendosinga muzeeyi ekyo kikakasa tusiima ebirungi byakoledde eggwanga nga bwe twabinyonyodde ku bantu ababadde ku mukolo era tweyongera okusiima n'abantu abali waka ababeere bagumu nnyo nti system gye tusavinga ntuufu era n'obuwagizi bweri ebulina era ng'abantu ababweru we baddeyo kujja kuweereza emikono ku kalulu aka 2021 mobilization bagenda kuwayo n'ebintu ebirala nga zitishati n'obusente bwe naba mobilizing kulaba nti abantu baffe bategeera nti naffe ababweru tusiima ekiri waka sigamba nti ebyobufuzi kwejalabya naye tuteekwa okusiima ekisooka eddembe ly'obuntu muzeeyi lyakoze nga bwe twanywedde abantu nti abantu baffe balina eddembe kukola kye baagala ku bino nga kuli n'abopposition baffe beebaka bali abatambula ate nga bavumirira gavumenti naye twagala basiimeko ku bintu ebitono ebikoleddwako ekiddako bannange education mulabye amasomero weegali mu Uganda 1986 waliwo essomero limu lyokka erya private masomero mangi gakulaakulanye ate galeeta emirimu galeeta ki enkulaakulanya tulabe ku private sector abantu abataddeko ebyokwekolaakolera emirimu private sector is the driver naye ng'abantu baffe bo batunuulira gavumenti gavumenti baganda baffe tetuyamba naye tujena ideas gavumenti gyesobola okutuyambako twagala tulabe ku agriculture ebyobulimi it's the backbone yegwanga lyaffe tujje abantu bagende obwebweru bayige ku mbuzi for example mbuzi eziva South Africa wano embuzi ezo nga za hybrid tulabe ebya horticulture tulabe irrigation gwetandite okubeera kukozesa tekinologiya y'obudde buno tudde ku bintu bya health amadwaliro bannaffe nga kukyaherethe tutandike n'okuimmunizinga abaana abaana immunization polio egenze wansi mu ggwanga lyaffe kuva gwe yali measles zigenze wansi tugenze ku madwaliro waliwo mulago kaliwo obududu waliwo tugezaako government egezaako okulaba nti eyamba ku bantu baayo tulabe ku kintu ky'amakubo infrastructure laba amakolero agali ekubo lyetololo laba ekubo erigenda Fort Portal laba ekubo erigenda Gulu laba amakubo gakoleddwa sigamba nti pesa eyinza okuba ntono naye nga gavumenti steady progress tugenda mu maaso okubanga bintu bingi ebikyankalanya gavumenti oba okola ku ddwaliro ate ne ba Bobi Wine nabo nibalabikako nabo nga basika ku muguwa ate nga twalegadde nabo tugende wamu ng'abayimbi so gavumenti ya NRM yeeyita buli omu era ku mukolo gwaffe guno gwabaddeko buli omu gwa Bobi Wine gwabadde omukolo okubanga ekintu kyabadde ajaguza kyabadde ekintu accolade nga muna Uganda kyafunye mu by'eddembe ly'obuntu nga bwe tugamba nti eddembe ly'obuntu tutusooka okututukkiriza ku 10 ku 10 naye nga we tuli ku 9 ate tujja kugenda ku 10 singa naye atwegattako okubanga singa nti si ddembe ly'abuntu tiyali badde nawayogerera nti n'ensi etegeere nti Bobi Wine alwanira ddembe ly'abuntu okubanga kulwanira ddembe ly'abuntu lya buli muntu sigamba nti President Museveni okubanga waliwo alikotiddo wajja kubayo DPC waliwo ku kyalo kyammwe oteeka okulwanira eddembe ly'obuntu abaana obuto bwe batulugunya tuteeka okulwanira eddembe ly'obuntu mu ngeri nyingi si kulabira nti bakubyewo opposition kugamba ayisiza bubi
ekisingira ko ddala nga bwe nagamba nti Bobi Wine ayinza okubaba bamusobyeko babi kimuna kiri naye nga abantu baffe bagezaako okulaba nti ffenna twenyigire mu kintu kimu tu respecting embeera ya muno kuva ku muliraanwa kugenda ku mulala kati engeri gye nalibadde nsuubira mu Bobi Wine ng'omuntu kugamba bannaffe tu respectinge kuva ku muliraanwa n'omuntu akuliraanye tutunula mu mukulu w'eggwanga wekka okubanga si muntu ntatunula buli pati y'eggwanga naye nga sisitimu yonna era ne Bobi Wine naye alina enkiriza ye sigamba nti babadde basinga ba NRM naye nga ayalina abawagizi abantu abalowooza ku ndowooza ye naye ndowooza ye teri defined kyetuyita ideology katwetaga kutegeera people power chief nga ba NRM people power tujitegeera nga amaanyi g'omulonzi akaluluke kati bwabagamba akaluluke kubanga ffenna tunoonya people power tunoonya akalulu k'omulonzi NRM kenoonya FDC kenoonya ne people power naija kwedifine nga kiki kyeri kyetulinze kutuwa ideology yekikyalwalira nga people power.